Nkoba za Mbogo mu matendekero ag'enjawulo baze banyweza obumu mu kibiina kino nga bawangana amagezi wamu n'okubangula mu bintu eby'enjawulo. Obukulembeze buno bumalira ddala ebbanga lya myaka esatu era ng'olwaleero bano bakyusizza obukulembeze bwabwe n'omulanga ogw'okunyiikiza okutereka ensimbi zaabwe mu kittavu kyabwe ekyawamu. Nga nnondeddwa okubeera omukubiriza w'olukiiko mu kibiina ky'Abaganda Nkoba za Mbogo. Kaketo Huntington akulira Nkoba za Mbogo mu Buganda asabye abavubuka obutakulembeza bitiibwa mu buweereza wamu n'okwettanira okusoosowaza ensonga ey'okweterekera ensimbi. Ekibiina kya Nkoba za Mbogo kyala bantu era Ssaabasajja Kabaka ayala bantu. Nabo ekikyo kiki kye mbaagaza? Njagala nga bwenguze nga ssentebe wa NEC enkuba essimu emu wano ku save nga musobola okumpa bannankoba za Mbogo abataka wansi wa 10. Eyo membership mba temunnagiweza gye mbasaba olwaleero abaweereza bandabe tubalina nnyo bangi nga gwe oyagala ssentebe asooke akulabe olwo oweereze. Ssentebe w'atakukoonako oba w'atabaako kyagamba toweereza. Edda basewo ne banyabo obukulembeze bw'Nkoba za Mbogo kikukakatako kiyakuba munda muggwe. Omu ku bakiise b'abavubuka mu lukiiko lwa Buganda Ivan Mukasa akubye abavubuka bano akaama nga beene bwe yasiima okuteeka olunaku lw'abavubuka mu Buganda wamu n'okunywerera mu Nkoba za Mbogo olw'ebirungi ebiri mu kibiina kino. Ssuubi lya maanyi nnyo mu bannankoba za Mbogo mu ggwanga lyonna. Ssaabasajja Kabaka akimanyi n'okusinga ffe bannankoba za Mbogo nti Nkoba za Mbogo w'ebeera nga nywevu obwakabaka buba bukumidde. Lino lyejje ezzibizi erya Ssaabasajja Kabaka. Guno omwaka Ssaabasajja Kabaka yasiimye atuwadde olunaku nga lwaffe bavubuka kugenda mu maaso ge ne tumuyimbira ne tusanyuka kolo tukumba era amatendekero gonna gonna mbasaba mwenna mwenna mukunge tulage Ssaabasajja Kabaka nti ate mu mikolo gy'obwakabaka abavubuka tuli bankizo nnyo. Serena Daniel nga yabadde ssentebe w'ekibiina kino yawaddeyo obukulembeze eri Kasozi Alex wamu n'olukiiko lwe. Okubasaba nzija kubasuubiza wabula nja kwongera okubasaba tukolere wamu nga bwe tugamba nti agali awamu nabonna basimiga yaabo nja kubakongola tukolere wamu tusobole okutwala Buganda mwebatekera. Florence Nabali, Delta TV, Amasokulum. Yeah.